Eno ye program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Abaagalwa abassebo ne bannyabo mbaanirizaako ku lutimbe luno gaggadde olwa 3 ABN TV nga tukuweereza okusinziira mu program ensulo eyenkya. Tuzze n'ekyokuyiga ekyenkya ya leero kubanga wano nkola yaffe okubanga tutandika ne Katonda. Era enkya eno ya leero bassebo ne bannyabo tuzze tutandike n'ekyokuyiga eky'olunaku olwaleero nange aweereddwa omukisa okukulemberamu mu kyokuyiga kino nze James Murangwa Kaliisa nga mpeereza nga omukadde w'ekkanisa mu Seventh Day Adventist Church Nanganda eri mu Bongaso ya Church District. Mbaaniriza era nsanyusa okubalaba nga tetunnaba kweyongerayo katusooke tuwombeke mu maaso ga Mukama tuweeyo okusaba. Ayinza byonna kitaffe mu ggulu twagala okwebaza Katonda waffe gwabukeeseza nga tukyali balamu erinnya lyo lyebazibwe. Tukwebaza Mukama kubanga tuwaganyiza Sitaani kusaakiriza ku bulamu bwaffe kubanga ffenna abali kuno tukedde nga tuli balamu era erinnya lyo ligwana okwebazibwa. Mu kiseera kino Mukama mu maaso go tuzze okuyiga ekigambo kyo. Tukwegayire Katonda waffe tuluŋŋame nga tuyiga ffenna ku buboneko bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nga bw'eri enkola yaffe eya bulijjo bassebo ne bannyabo nti tutandika ne programu, tutandika ne Katonda waffe era enkya eno ya leero tuzze n'ekyokuyiga ekiriko omutwe ogugamba nti ne wano Bwekiri oba Ditto oba Ditto. Naye mu Luganda olutegeerekeka omutwe gugamba nti ne wano Bwekiri. Olunya olw'okujjukira tugenda kulusanga mu Timoseewo, ebbaluwa ya Pawulo eri Timoseewo ekisooka essula y'omukaaga olunyiriri lw'omukaaga. Agamba bw'ati mu Bayibuli, agamba bw'ati Timoseewo ekisooka essula y'omukaaga olunyiriri lw'omukaaga. Agambye naye okutya Katonda wamu n'obutayaayaananga ge magoba amangi. Naye okutya Katonda wamu n'obutayaayaananga ge magoba amangi. Obudde bwa Ssekukkulu bwe butuuka, amayumba okwetooloola wonna gateekebwako obutaala ne gateekebwako ne gatimbibwa bulungi mu ngeri ey'enjawulo, ne batetimbisa oluusi baaluuni ko n'amatiribona amalala mangi agataggwaayo. Oluggya lw'omusajja omu lwatimbibwanga mu ngeri ey'enjawulo buli Ssekukkulu era nga kimanyiddwa nti lwe lusinga obunene n'okutimbibwako amataala ag'ebbeeyi n'okwetooloola baliraanwa be bonna. Omukyala ono bwe yamanya nti taayinze kuvuganya na kweragwa kw'amataala g'akuteeka ku lukomera lwe, yafunayo akapande n'akateeka ku nnyumba ye nga kaliko ebigambo ebigamba nti ne wano Bwekiri. Sitoori eyo bw'oba wagigoberedde ssebo nnyabo gwe tutambula ffenna, omukyala ono baatulaze nga yakozesa yaddira akapande n'akateeka ku nnyumba ye nga kaliko ebigambo nti Ditto, ekivunula mu Luganda nti ne wano Bwekiri. Nti kino kye kigambo kye yayogera nga musanyufu nnyo. Baatulaze nti omukyala ono kye yamanya kye kino nti yali tayinza kuvuganya na baliraanwa be era nga tayinza kugezaako, nga tewali nsonga lwaki yandyagadde okwagala okufaanana na baliraanwa be. Abuuza nti abantu bameka aboonoona ensimbi ekiteetaagisa olw'okwagala okutuuka ku balala bye bakola. Era omukyala y'omu agamba nti okulabibwa obulabibwa nti obafaanana oba okulabika nti oli wa buvunaanyizibwa nga bo kye kisinga obukulu. Obeera n'ensonga entuufu okugula emmotoka ennungi naye olw'okubanga omulala agirina tebeera nsonga. Era yeeyongerayo n'agamba nti wabaawo ensonga eziwera lwaki wandiguze emmotoka naye okugula emmotoka olw'okwagala nti naawe
bakulabe nti olina emmotoka tekiba kyamagezi so era tekyetaagisa. Ekyo kikontana n'empisa ya Yesu. Okwagala okufaanana Nasanayiri kittattanya abantu bangi mu byensimbi ko ne mu ndowooza. Pawulo kyava agamba mu Timoseewo nti naye okutya Katonda wamu n'obutayaayaananga ge magoba amangi. Kirungi okukulaakulanya omukisa gwo naye omuntu yeetaaga okumanya w'alina okukoma. Ebigambo ebyo ndowooza mbadde nsoma nga tugenda ffenna obadde obigoberera. Batulaze nti waliwo omusajja omu omugagga ye ennaku bwe zituuka nga zino ze tulimu ez'ennaku enkulu festive season oba Christmas oba Ssekukkulu, nti omusajja ono yalina oluggi olunene nti naye bw'alutuuka nti ngaddira amataala g'ebbeeyi ngaddira zibaaluuni. Lowooza ku bitimbisibwa byonna bye wandibadde olowooza mu kutimba abantu bye batimbisa. Abamu bagula ne Christmas tree kwegamba lowooza ebintu bye batimbisa. Naye omusajja ono olujja lwe nti lwatimbibwanga mu ngeri ey'enjawulo nti era nga kimanyiddwa nti erusinga obunene era lwe lusinga n'okutimbibwa, nti mwattu yatimbanga olukomera lwe nti neesanga ng'atimbiddeko n'eza banne. Nti naye olw'okuba n'abalala mu season eyo baabeeranga mu kutimba nti nga batandise n'okugyamu omwoyo gw'okwagala okuvuganya ani asinze okutimba ki. Kati omusajja ono ye bwe yakikola naye era waaliwo omukyala muliraanwa we kati ye omukyala ono muliraanwa we mbu nga bwe tusomye wano yagenda okulaba nga taasobole kwefulubenda na kuvuganya mu ngeri y'okutimba. Wano nno nze bwe nabadde nsoma nalabyemu era sitiiru n'omwoyo gw'okuvuganya. Abaagala okuvuganya si kubi, okuvuganya okuli healthy si kubi, naye oluusi waliwo okuvuganya okutalina na kigendererwa. Kati omukyalo yagenda okulaba nga mu buli ngeri talina ngeri gy'ayinza kuvuganya na bano n'ono omusajja kubanga alabika yali bijjoddolo yayinawo kubanga olukomera lwali lunene ti naye ng'alutimbisa amataala ag'ebbeeyi. Kakati ye mu magezi ge naga sijja kusobola kugenda mu kuvuganya, naye mbu kye yakola mu magezi ge n'agenda n'addira akapande n'akawandiikako nti na Wano Bwekiri. Oyinza okugamba nti omukyalo ono yali agezaako okwekonsoolinga, tiyagezaako kwekonsoolinga nti kino nange natimbye, naye of course ng'akiraba takiraba. Naye kiki kye tulabye nti bwe tubadde tusoma tulabye nti abantu abamu tukola ebintu nga nange neetwaliddemu oluusi tukola ebintu mu ngeri y'okuvuganya ng'oluusi kyokola si kyosinga n'okwetaaga. Ti naye olw'okuba gundi akoze ekintu nange kankikole ntya kankikole. Abaagalwa abandaba, ekyawandiikibwa kitugambye nti naye okutya Mukama n'obutayaayaananga ago ge magoba agasinga obuki omungi. Pawulo bw'awandiika ebigambo bino akubiriza abakristaayo b'ekiseera ekyo ng'akubiriza Timoseewo nti kino kiyigiriza abantu abaki nti kikulu nnyo abantu okutya Katonda okusinga okuyaayaana mu bino na biri. Tewali muntu ayaayaana ng'omuntu ali mu competition, kubanga ali mu competition amala n'alingizaako eri n'alaba muliraanwa byakoze n'ayagala atajje atandika okukola ebisingako. Omwoyo gwa competition sometimes tegubeera guided. Era omuwandiisi yagambye nti ekyo si kye kisingira obulungi, nti era empisa eyo Yesu tagikola ki? Kyavudde akugamba wano nti okwagala okufaanana Nasanayiri kittattanya abantu bangi. Omuwandiisi yakosiza erinnya lya Nasanayiri, naye gwe oyinza okuteekawo erinnya ly'eddala ly'omanye ery'omuntu oyo ow'amaanyi oba ali obulungi. Ti oluusi oyinza okwefulubenda n'oyaayaana emirembe ne gikubula kubanga ovuganya ne gundi. Kati tukubirizibwa nti tufube nnyo okutya Katonda. Bwe tunaamala okutya Katonda tujja kubeera guided ku butya engeri gye tuyinza n'okusaasaanya.
people spend irresponsibly kubanga bali mu competition. Omuntu asaasaanya ekiteetaagisa kubanga ayagala kufaanana gundi. Wano kyeyavudde akugamba nti okwagala okufaanana abalala kitatanya abantu bangi mu byensimbiko ne mu ndowooza. Omuntu ng'anaasaasaanya ekiteetaagisa ng'anaasaasaanya kubanga gundi asaasaanyiza kitandikira mu ndowooza ye. Awo tamala emirundi ye waakusongera wano n'akukola ki? So ng'onookola ekintu beera guided n'omwoyo gwa Katonda. Ekisooka beera n'omwoyo ogutya Katonda. Bw'onoomala okubeera mu n'empisa etya Katonda ojja kuvaamu empisa ey'okuyaayaana. Kubanga okuyaayaana tekulimu magoba mangi. Instead okutya Katonda, the fear of God, mwe muli omuwendo ogw'amaki ogw'amaanyi. Olw'ekyo byatugambye nti tufube nnyo okulaba nga tuvaamu empisa ey'okuyaayaana. Bino na biri. Omukyalo ono empisa eyo yamuvaamu kyava awandiika akapande n'agamba nti ne wano bwe kiri. Ekyo kyali kimumala nga tali mu kaweefu w'okuvuganya nabali. Naawe funayo akapande k'owandiikako okagamba nti na wano obugagga buyitirivu. Kale bagambe nti ali mu kwekomyawo, ali mu kwezza. Naye nga gw'okimanyi ky'otegeeza kwejjamu mpisa y'obutayaayaana. Olwa bino na biri. Tewali muntu agwebwako emirembe ng'omuntu ali mu competition. Abaali badda mu competition mukimanyi nti omuntu ng'ali mu competition ta concentrating, you will not concentrate. Neewuwo totereerayo. Buli kiseera amaaso gakubeera ku muliraano okulaba ebikolwayo olyoka ojja obivuganya okola otya. Ekyawandiikibwa kitugambye nti naye okutya Katonda n'ogattako obutayaayaana, ago ge magoba amaki amangi. Kale fumiitiriza bakugambye nti bino biseera bya ssekukkulu, bino biseera bya nnaku nkulu, ti abantu bwe batuuka bakozesa ebintu bingi. Spending, omwoyo gw'okusaasaanya gubeera waggulu, naye osaasaanya ku biki? Kirungi okukulaakulanya omukisa gwo, naye omuntu yeetaaga okumanya w'alina okukoma. Kirungi okulaakulanye, kirungi weekulaakulanye. Okukulaakulana kulungi. Era kyekiri kinabaga nti competition eri healthy. Osobola n'ogenda n'olaba ekikolerwa ewa munno, naye ekisingira ddala obukulu si kwe kuvaayo ng'ojja kumuvuganya. Osobola n'okuvaayo n'omwoyo ogugamba nti kaŋŋende mwebuuzeeko okikola otya. Kubanga ekyo kijja kuwa emirembe, ate kijja kuwa emirembe n'obutasaasaanya ku byandibadde osaasaanyaako. Kubanga sometimes tebikola ki? Tebyetaagisa. Olw'ekyo Katonda gwe tukkiriza atukkiriza mu kukulaakulanya, era ayagala tukulaakulane, era ayagala tukulaakulanye n'emikisa gyaffe. Naye ky'atayagala bwe butamanya, kitugwanira okumanya we tukoma. Omuntu nga tomanyi w'olina kukoma, okola ebitaliiyo bingi, ate Katonda ebyo tabikola ki? Tabyagala. So nsaba enkyeno tubeere guided nga tugenda okutandika olunaku. Tumanye era mugenda kukola. Katugenda kuva wano tugende tutandike emirimu gyaffe. Naye ng'okola emirimu gyo, jjukira nti ekyawandiikibwa kitugambye nti okutya Katonda ogatteko obutayaayaana, ago magoba maki mangi. Naye kaso n'ogenda ku mirimu ne mentalite y'okuvuganya ne banno. One, tojja kukola mikwano. You will not make friends. Kubanga bwe wandibadde ofuula mikwano gyo, oli busy ovuganya nabo, tobeebuuza nako. Olingiza bye bakola gwe n'oyagala ogenda obikole mu kyama. So the spirit of competition here, Yesu tagikola ki? Tajagala. Actually, ne L.G. White awamu agaana omwoyo ogw'okuvuganya. Lwaki agugaana? Kubanga lwaki tagwagala?
kubanga teguzimba luganda. Okutya Katonda n'obutayana ngemba kuba amangi. Wano batugamba nti Omwoyo Omutukuvu agenda kutuwa amagezi tusobole okutegeera obanga okugula kwaffe tugula lwa kwekkusa oba waliwo ensonga y'ekitiibwa oba ensonga ya namaddala ekireetera okusaasaanya obugagga Katonda bw'atuwadde. Wali okitegedde nti ezo ensimbi z'olina oba property z'olina nti za Mukama? Mukimanyi nti Katonda afaayo ku ngeri gye tusaasaanyaamu? Kyandibadde kya nsonga ne weekuba mu tooki, ne weekuba mu tooki ne weezuula biki by'okola nga olabira ddala tebiri mu layini ya Katonda. Katonda bw'atuwa obugagga still ayagala tubukozese responsibly mu ngeri y'obuvunaanyizibwa. Katonda by the way tayagala nga tumala gasaasaanya, ayagala tusaasaanye ku ebyo ebigwanidde. Tayagala kugenda kutimba matiri bonna kuvuganya n'abagundi kubanga bakoze bino, kubanga Katonda obugagga bwe buri directed for a certain cause. So tomala gasaasaanya mukwano gwange, saasaanya mu ngeri eri guided, kubanga wano omuwandiisi wa kasisimuka kano atusuubizza nti Omwoyo Omutukuvu agenda tuwa amagezi tusobole okutegeera obanga tugula lwa kwekkusa oba nga waliwo ensonga ey'ekitiibwa etuleetera okusaasaanya obugagga buno. Omwoyo Omutukuvu ekyo wakukikola. Era ne wetwogerera kati naawe osobola okwekuba mu ttooki n'ogamba ennaku ezo mbadde ensaasaanya kuba mbadde nvuganya naye mbadde nkikola mu mwoyo ki? Era kibadde kiruubirirwa ki okusaasaanya bw'osaasaanya? Wano yatulaze tusaasaanya lwa kwekkusa oba tusaasaanya nga waliwo ensonga ey'ekitiibwa naddala eri obugagga Katonda bw'atuwadde. Wano atugambe nti tewali Mukristaayo agenda kutambulira ku nguudo eza zaabu ne yejjusa olw'okuwaayo ekingi eri Mukama eri omulimu gwa Katonda. Wano nno nayagadde okulowooza nti enguudo ze tujja okutambulirako eza zaabu, you never know, nyinza okuba nga nacontributingako eri omulimu ku nguudo ze ngenda okutambulirako. Nayagadde ekirowoozo okusinziira ku muwandiisi ono, kubanga yagambye nti wali Mukristaayo agenda kutambulira ku nguudo eza zaabu, agenda okwejjusa mbu yateeka ensimbi ze mu mulimu. Lwaki? Kubanga eyo ultimate journey kwegamba ye destination, it is our final destination. Kati yo bwe tusevingirayo si wabi, naye bwe tumala okugyamu omwoyo gw'okuvuganya ebirowoozo byonna bisigala wano, kubanga wano wetuvuganyiza era tugenda okumaliza nga eri omulimu gwa Mukama tuwaddeyo kitono nnyo. Kati okune kubanga kwe kusoomooza nti naye Omwoyo Omutukuvu atuyambe atugayidinga okutegeera oba tuwaayo lwa kwekkusa oba tuwaayo lw'ensonga eya namaddala. Gwe muganda wange ampuliriza era ndaba njagala okitegeere nti Katonda waffe ayagala tuspendinge mu ngeri y'obuvunaanyizibwa. Wano era yalaze nti wabula waliwo Omukristaayo ayinza okuba nga agenda kwejjusa ng'alaba nga mu mulimu gwa Katonda yateekamu kitono nnyo, ng'ate alaba bye yateeka mu bingi eby'ensi yabifiirwa byonna. Kubanga banna ensi eno tetugenda gikungula, tugiinvestinzeemu naye tetugenda gikungula. Instead gye tutataddeemu nnyo ate eyo gye tugenda okukungulira. How I wish nga kwe kusaba kwange nti buli muntu ng'asobolera ddala okumanya nti bwe mba nsaasaanya kansaansaanye bwe nti nga nkimanyidde ddala nti wano bya kiseera eri ye final destination, kubanga tewali Mukristaayo ateesunga kubeera mu bwakabaka obw'omu ggulu. Olw'ekyo bwe tutereka ebintu byaffe ebisinga ne tuinvestinga eri kye kyandibadde kisingira ddala obukulu, sooka tubeere guided. Kyavudde abuuza nti kale kyenkanawa ekyandikoleddwa ku lw'enjiri singa twali tetugezaako kwegeraageranya n'abalala. Kino kyampadde okuyiga nti obudde bwe tumala okwegeraageranya n'abalala butuleetera omwoyo omulala
ogwakwagala okuvuganya nabo ne tumaliriza nga ku mulimu gwa Katonda tetutaddeemu. Naye bwe tunaakendeeza ku mwoyo gw'okuvuganya n'abalala tujja kufuna obudde obufumiitiriza n'okumanya butya bwe tukolagana ne Katonda n'engeri gye tuinvestinga mu mulimu gwa Mukama. Nsaba enkyene ya leero nga tugenda ku mirimu gyaffe ekyo kitubeere mu bwongo nga tukkiriza nti Katonda agenda tukozesa omulimu. Omukyalo ono yeewandiikira akapande n'agamba nti ne wano bwe kiri. Lwaki yakawandiika? Tayagala abamalire ebiseera, yayagala nti gwe bw'onoolaba amatala nga geetoolodde ekikomera ky'omugagga oli biki, ti bw'onojja wano n'olaba ojja kusoma busomi akapande ogambe ndowooza ebiri munda omwo ne munda w'omukyalo ono bwe biri. Sometimes oyinza okuddamu politely nti bye mulaba ebyo naffe tulina we tubitadde, gw'obitadde ku lukomera naye naffe tulina we tubiinvestinze, full stop. Otandika okuzimba enkolagana yo ne Katonda, omwoyo omutukuvu atuyambe okutuzimba okulaba butya bwe tunaatandika okuinvestinga mu mulimu gwa Katonda, kubanga tukizudde nti ekyandikoledde olw'omulimu gw'enjiri oluusi tugezaako okukikola okuvuganya n'abalala. Njagala bajjukiza ekyawandiikibwa kyaffe mu Timoseewo ekisooka essuula ey'omukaaga olunyiriri lw'omukaaga kyavugadde agamba naye okutya Katonda awamu n'obutayaayaana ge magoba amangi. Tugende tukole, Mukama agenda tuwa omukisa, tuleme kuyaayaana na kuvuganya n'abalala. Ebisigadde Mukama ajja kukola omulimu gwe. Mbaagaliza olunaku olulungi, Mukama abankuumire. Katusabe. Omuyinza w'ebintu byonna Kabaka Ataggwa twagala okwebaza. Otuwadde omukisa era otuwadde abantu ab'ebyokulabirako bangi be tulina okuyigirako. Naye Mukama tukwebaza olw'ekyawandiikibwa ekitugambe nti okukutya bwe tunaagattako obutayaayaana tujja kubeera n'amagoba mangi. Mukama oluusi tumalibwawo embeera ez'ensi n'abatwetoolodde okugezaako okubafaanana n'okubagoba emisinde. Tukizudde nti bitutwalidde obudde bungi okuba nga twerabira omulimu omukulu gw'otukwasizza. Naye Katonda waffe otusuubiza amaanyi ag'Omwoyo Omutukuvu okutuyigiriza bulijjo n'okutujjukiza nti wano tusaasaanyiza mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa. Olw'ekyo bwe tumala okukitegeera Katonda waffe yongera okomawo tujjukize bye tugenda okukola mu bulamu bwaffe, ebyo bika ebikuweesa ekitiibwa. Tukulembere mu lunaku lwonna mu mirimu gyaffe ogiwa omukisa. Tukusabye n'okwegerera okuyita mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.